la kanzali wabula akantu ako kareiko erango lunako olwalero tuli wano Nateete Nateete kuchidda gwaba agende na Masaka Road bovango va Kampala Mengo oyita mbuyisi n'osalamu oba wakasalamu omuzikiti weguli tuli wano Nateete eranga bannaffe abareiko nga bweri enkola yabwe nti basiibulula basalamu baga omwezi mulamba kuba kusiibulula kati ngaffe b'otumanyi tuzze tubeere nga nabo tubeegattako okulaba nga tunyumyamu n'abantu baffe tuwayamuko nabo batubuulire embeera ki gye balimu ebintu bitambula bitya kwegamba nga w'olaba abasiraamu batandise dda okuba nga batuuka era tugenda batubafuna omukoomu bamaama abafumba batubuulire bakozesa kareiko bakozesa reiko ki okuba nti enva zifuuka ennyama entula zifuuka enkoko okitegeera byonna kusalam tv wano towerabira tuli live ku Facebook page yaffe eya Salam TV atene ku Afro Mobile kwetuli olunaku olwaleero gwera tannatuuka owennateete wakaliga kabojja sambasambyako kubaffe twatuuse dda okulaba nti embeera yonna ekola ki embeera yonna tugikutuusaako era nga w'olaba abasiraamu batandise okuvaayo bwe baba bavaayo babatuuka butuusi okuba nga bettanira ekintu kino naye nga tetunnabatuukako ng'oba nga tetunnakola ki tusooka ate ne tumanya kiki ekiriwo kapya ki akaliwo leero bategese ki leero balinawo kapya ki gyo batugambye bw'oba ozze ng'osigala sibulukira wano ogenda neddaaku kati leero simanyi ogenda naki naye nga w'olaba embeera abantu bo amaduuka bagaggaddewo dda batandise okuba nga beesogga ekintabuli oba ekintabuli oba ekintu kyonna kyonna okitegeera so gwe atannatuuka sambyasambyako dduka bunnambiro ekijanjalo kye bayita ennyama kyatuuse dda okitegeera era abakozi bo babeerawo 24/7 okulaba nti omulimu guno gugenda mu maaso era bo baasalawo ne bagamba beeyamye okubanga buli kimu bakikola era ng'omukyalo ono bwe tubeera naye buli kanaku n'olwaleero naye alina kyateseteese katusaba tubuuzeeko atunnyonnyola ate ki kye balina olunaku olwaleero salamu aleikum warahmatullah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika smile keko reko checho. Era kitufu. Kati unako olwaleero mulabi wa Fawa Salam TV ayagala okumanya kiche mutesetese unako olwaleero. Unako olwaleero tutesetese nga bulijjo kuguna omuzikiti gwaffe wano nga tuli kusibulula abantu tubawa futaali ayiga baneddaako ate nga buli mmeje tufumbye ekoseddwa Royco mchuzi mix ne Royco beef cubes. Unako olwajjo waliwo omukyala eyambuuzizza n'agamba asaba bamunnyonnyole kano ka all in one mix asaba kakumukaku babeere nga bakamunnyonnyola era kye mmanyi kwali ne bannayuganda abalala sooka otunnyonnyole kano ko kakola katya ono Royco waffe nga w'omulabo ne bamuyita all in one mix kitegeeza alimu curry ne mchuzi mix alimu akanzaali ne mchuzi mix abakyala abasinga babadde bakwata Royco ate nakula n'akanzaali kati right now tukiri necessary kubanga Unilever twabigasse wamu teri kubona abona era wotka mu nvaazo akanzaali mwekali ate n'ekinungo kya Royco mwekiri at the same time kano ka all in one mix kagenda mu nvaaki enva zonna oba kayina enva specifically mwekagenda ona singa actually asinga womera mu katogo nga olaba akatogo nga olaba akatogo k'ennyama akebyenda na kentu losolokeza ako na neva za supu ng'ennyama enkoko mukene wo mukenyanja ikati agenda muzinu naye singa womera nnyo mu katogo era abakyala ba restaurant abafumba obutogo mwetalire nnyo all in one mix abakyala b'omunnateete wakaliga n'ebitundu ebiriranyewo bafumba butogo bettanire ddala all in one tebajja kuddamu kukosa kintu kirala kyonna olwo bana abavuzi ba taxi naddala mu paaka abakeera okulya ekyenkya balya obutogo akatabo kali kuna all in one newo katunda emitwalo ebiri bakagula newo katunda emitwalo ebiri bakagula temuseera nga tekakola ebintu bingi mwasala ne mugamba mwe mukolera abantu kyo kituufu kusanyusa ggwanga kati olunaku olwaleero enva zaffe ziri ready enva zo ziri ready Allah ate Allahu akbar mama nyabo kiri kitya ndoza kawo kawulira kati olaba nze atabikola mu mpulira naye kati olwo nze nakusenadda kusenadda soko koola abantu bajje
ba abatuze ba wano mwena mwena bakoola mwena mujje mufune futali kati neddako ate bino ebijanjalo bye mugenda okulya olunaku olwa leero twabifumbisiza Royco beef cubes nga woziraba zikola kino zikuwa kawo wakalungi nejenero wobiryako inzolowoza nyama omanyi nti zirina kuzo tuwade tukola okimanyi mwade temukyayuza sefuli yenu na mugitwale tukulite ekyo kito singati mujoza samazi wabula mugendo okutuuka okugimala ngetu anti obuwoomi obw'ebijanjalo ebirimu Royco tebagibotole ngumu nayo kale gwa mulabi waffe ku Salam TV wetuli ate twagala tugende keno mu bannaffe abaisiramu abeetegese okulaba nti ekijjulo kyabwe kibeera kikoleddwa era omukyala yakoze ku nteekateeka zino yono katono ye yakulira battlefield yeeri oli ye jeno katono yakulira battlefield salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh kati gwe owa battle gwe owokuground kiri kitya chiri fine chiri massive era aliyo waka yangu wako ojo lyo kumere ya fe buli kimu kirita zo kimanyi kati wako mchala yanyiza anti si kyali ayo mmene mva anonga buli kimu kirita na ero ero omugamba anti emere ya Royco eri so massive kanoka all in one koka akabuka kachikola bukozi na embassy kunyonyo doge na gendo lyo ko aya batandi so kunyiga ne mugamba nedda bela ku Salam TV olwegulo olabe Royco cheko la yera kyemanyi kwali mugambe tanyiga agule buguzika all in one akakufumbire ojja kulaba nawe njawo okitegedde bakanzire kandi okumere ya mchala wani okitegedde kale twagala tufuneyo ku basiraamu wano abagenda okubanga beteekateeka abagenda okulumba firudi singa tufuna imamu wa muzikiti guno ate kijjaba mashallah ensaniya zowe ziri assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam oli kumpeoza Salam TV Royco ebaletedde futali ebaletedde kijjulo soko berengo obuza ku bantu webaze Royco kubanga erero eri mu kitundu kya monako rali seka salamu alaikum wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh Royco eri mu kitundu kya mwe yesebo wazi yabye ko baba kubakulingisa alhamdulillah erazizo nazya vye tuzirinze nga alinde mbaga sebo tulinde nga abalinze mbaga okije egenze ne banga bagisa mu speed era mbutu tutore katune tulemene okumala ko ne tuyanza ngakawoka tutaka Royco Royco mubereho Royco bwangale twebazize kijonje mutuwade saba aba benga batero mukisa mwiri mujamwe abagagawaze abataseka balabi bamwe bonna olokusibana lutuse kwa nabi Muhammad akantu mtu asibulo musibe ne Allah mumpe emperance jivu tusaba aba Royco Allah bakwatire ko mustukire dala Uganda na nevo erwa Uganda boya galo sense omuchala mujine nakuzo kusiba akito mtu ayira yo kareke waka naka kufumbira mukato era luva maloku lyangu nganka mugulira nganka mtu ale waka nganka akafumbira ngatuterera bintu byona bitelera bulungi soko ko ola abantu abali okumpi baje kubanga olusani ate mujja dumalawo yeseu banaye bonna basamana binateto wano ntubega iri denze shekadi nzemba gama mujje wano tutule ku lusini tulata malo kulya ngogendo gula ka Royco ngo katwale waka nabe waka nabo bakola ki bafuna ku kubuwomi obo ba Royco Royco tokola mbange egabula bino byokka wabula nedda ku ogenda naye nedda ku oto nedda ku neba mututegeke da alhamdulillah rabbil alamin tusaba ama biringa bamo bulungi bunja ba Royco kati seka mbasiramu bano bonna abali wana anigo wesiga gogamba nti ono mulusu ono ye muku akacheera ko kasa mukusanyawo omulenzi wango oyo musanyawo seka salamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wete geso taseka soko jenga wetu ogera wojja wano salamu alaykum muzeko nawo soko jemwe nga toyingire firudi bas Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uli rocha Royco chekolede. Seka. Kandu kusembeleze na kumpa. Seka. Benzo gamba vya avulimba. Seka kati kuchongolede. Aha. Sinze Royco. Soko weba ze. Tuweba za nya wa Royco. Abatu kwelede no program. Kupaka temele ngeji ya unyamu. E unyanga vya akulia. Tukubienyo. Siku vienyo just in konye kobo konye. Neka kati soko itaba antu wabagambe bajiwa nuva. Seka malu de woda. Kupaka wabamu kuhimila kubanga wono. Seka. Kamulu demu seka. Seka na mwe. Kwa wabaita bukosa na luwarabu. Nam. Ha, noza mwangu we. Tafadhala. Seka. Chosoko weba zi. Tuweba zanyaba Royco. Chini chewa tukwede techisa inka sangika.
Kampuni nyingi zikola ebintu naye kati ekya Royco kyekoze. Kiyambye obusiraamu, kiyambye ne kampuni. Masavu mere. Masavu gokka gokka. Kati omukyalo ogenda mutwalirayo ka Royco cubes. Akange kali wali mangu baka parkings. Baka parkings. Baka parkings. Iye seka. Omukwano ogwo oguziza bujja. Beyanza seka. Kyemutukoledde. Amina. Simanyi ngeri ngenda beyanzaamu. Okitegeera. Oba seka nfukamire lumu. Nfukamire lumu. Obagambe webale okulaga empisa. Tweyanziza nnyo aba Royco ekintu kyonna kye mutukoledde kiri masavu busavi oba ntandikawo okulya seeka. Seeka tandika waluddewo dda. Embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo. Bannaye abatuuze mukkirizibwa okuyingira battlefield. Muyingire muyingire Royco webagambye. Abaami eno abakyala eri tetwagala tubagatte. Abaami saidi zeno n'ekikopo ky'ekyobuugi. Okitegeera Nateete nno wano wetuli olunaku olwaleero abasiraamu bati owettaala masavu meereere masavu meereere seeka totaddeko ne galubindi soko jjeko oyagala kulaba kyoli obulungi okitegeera twebaza bannaffe aba Royco okubanga bakoze enteekateeka eno eri abasiraamu ate okubeera nga embeera bwetyo bweri njagala okujjukiza tetukoma Nateete wokka ebitundu ebirala tujja tujja naye abakyala be Nateete bonga tebaliiwo abakyala be Nateete bali ludda wa bannaye bashekati mwabalese waka bewa bashekati tebaliiwo abasajja mujja bannaye mujja ekikopo ky'obuugi ne kapiraawo bitambulira wamu tandikiraawo okitegeera twebaza bannaffe aba Royco abasobodde okubanga batukolera enteekateeka eno tuli Nateete okitegeera ba student purepu leero teri kusoma purepu bagivuddeko okitegeera embeera bwetyo bweri simanyi oba capati oba nali balazeko ne kacapati ako engeri gye capati yaabwe nayo yanjawulo naye nga towerabira bino bye bigenda okuzza omukwano gwo bye bigenda okuzza amaka go bye bigenda okuzza bw'oba olina landiroodi wo ng'akubanja tukaayana naddala mu kisiibo muno omugambe landiroodi lina ka beef flavor wandibadde ojja ne tulya ffenna nkulayirira tagenda kubanja renti agenda ba kusonyiwa okitegeera gw'omwami ng'olina abakyala abasukka muomu naye nga mukyala nnamba emu yanyiiga genda ogule buno obagambe babufumbo ojja kkakkana bakoze omukwano nga bakwataganye nga tewali kuyomba si bwe kiri maama okitegeera naye nga bwe tutyo bwe tuli olunaku olwaleero tuli wano ku muzikiti gw'e Nateete embeera bwetyo bweri kano ka chicken okitegeera ka nkoko nkoko mbaata sekoko si bwe kiri sanyisa okulaba kati batugambye gwe overall general abantu baffe ab'e Nateete bugambo ki bw'oyinza obba wakula bannaye abantu baffe ba Nateete tubeebaza ebbanga lyonna lye mutuwagidde era nga tubasaba mugende mu maaso n'okuwagira Unilever era nga mu Unilever tulina products zaffe ez'enjawulo nga tulinamu Royco chicken Royco beef tulinamu all in one then Royco cubes Royco cubes zaffe ze tufumbisa ebijanjaalo byaffe era oba oyagala okulya ekijanjaalo ekiri ku mulembe ekijanjaalo ekiwooma ekiringa ennyama fumbisa Royco cubes kati kyenjagala njagala weebaza abantu yonna gye mubadde mugenda abantu temukyayoza nsaniya na maseffuliya babikola omulundi ogwo gumubeebaze twebaza abasiraamu bannaffe bonna yonna gye tubadde yonna gye tugenze olwaleero tuli Nateete enkya tuli kisaasi era ab'ekisaasi mutulinde tugenda kubeerawo tugenda kubeera ku mmwe tusiibulukuka nammwe olunaku olw'enkya emirimu baagikendeza temukyayoza sowaani temukyayoza maseffuliya bivaawo nga muteeka buteesi nvaako onoonya abasiraamu banyiigire mbale njagala nkulage gwe omulabi waffe ku Salam TV nkulage ka capati kano soko okannyonnyole nyinza obyogera obubi maama kano kachapati kemulaba kabasibulukusa olumala okufunayo eri Iftar nga bajja wano nga tebawa kuddaawo nga balaba ddaako batwala ddaako kiwedde kale tweyanze gwe omulabi waffe owa Salam TV njagala okwebaza gwe wenna abaddeko tukugamba nti buli lunaku okuva mu Monday paka Sunday ennaku 30 tugenda ba tuli naawe oba oli Kotido oba oli Kalamoja oba oli Mbalala oba oli Rwanda oba oli Kenya yonna tugenda ba tujja ne bannaffe aba Unilever abakolera akanzali kafe akareko amanya Ibrahim Bagala aliwo ku lw'abannange benkoze nabo looza kati bwe tuva wano feka tugende twekoleko inshallah tetujja kuba tudda ne programu endala salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.